Chitalo nyo, chitalo dala. Echa sister wa fono kati omugenzi. Eyali nkuba cheyo nga gwe. Ere yali nkuba cheyo nga nze. Kakati ze mbuyaga. Omukyalo ono yafa. Na ye nsaba bannayuganda mwenna abawuliriza Edimezaya. Mbega iri de okufa kwa nkuba cheyo muna fono. Muna Uganda muna fono. Sister wa fono kati mbuyaga. Tuchituwale nga echo kuiga. Era tuchigiremu. Omucharo nechamuta family planning. Omucharo ono yakozesa family planning. Omucharo nechamuta family planning. Yakozesa makerenda aga family planning. Oba yakozesa engeri ya family planning. Nga eziza omubiri munda okuretaya. Sistimu yomuntu yomuchara munda. Nga techatambula bulungi. Omukyala alina okubeera nti buli mwezi ateekwa okugenda mu menstruation periods. Naye eddagala lye yakozesa amakerenda ge yamira nga gamukkiriza okugenda mu menstruation period emirundi esatu gyokka omwaka. Omukyala alinnomu ateekwa okugenda mu menstruation periods buli mwezi. Na ye omukyalo ono eddagala lye yakozesa eriya family planning oba kizaala gumba dio dyali limukkiriza okugenda mu menstruation period emirundi esatu gyokka mu mwaka. Kiba kitegeeza system munda yakyuka. Eyo no report eva mu ddwaliro nga bamaze okumukolako medication ne medical check-up ne bawa results. Ntino menstruation period yize zaachuka, zaali disturbed. Ekitegeeza nti omukyalo ono nafuna complications mu mubiri. Obonno Edimezaya wenyimirira ku mavivi gange nga nfukamidde nemba saba bamaama nga tonnaba kugenda mu ddwaliro okubagama nti nze njagala family planning ya kika kino. Sooka obabuuze bakuyigirize family planning eyo bwekola. Ojja kugenda okozese family planning nawe ofuuke amagombe oba embuyaga ng'omukyalo ono. Kubaka kati naye yakozesa family planning eyo nga mulamu nga tayina mpadde yonna. Ne family planning n'ekyusakyusa obulamu bwe essaawa zino z'embuyaga. Kituufu buli muntu alina okufa naye enfaayo togyanguya. Oba okitegeera genda otuukirire abantu abo bekikwatako abasawo abakugu. Bw'ogenda mu basawo babuuze n'ebibi nti ekibi ekiri mu kintu kino kye kiruwa, ekirungi ekiri mu kintu kino kye kiruwa. Bakikubuulire oveewo nga buli kimu okitegedde. Nkwegayiridde kubanga ojja kulagajjalira obulamu obwo ogambe nti nze njagala kukozesa makerenda gano mpulira njagala neziizemu okuzaala emyaka ena. Oba okitegeera ono ogenda okugivaako nga walalwala dda nga tokyasobola kuddawo. Kubaka omukyalo ono baategeera ekimulu ekyali kimuluma naye ne bakigezaako kirwansa ne kigaana. Kaakati essaawa zino ali mu ttaka muziike naye yali mulamu nga ggwe, yali atambula nga ggwe, era yali ayagala obulamu nga ggwe, era naye yeetambuza n'agenda mu malwaliro oba mu ddwaliro gye yafuna eddagala eriri ekizaala gumba oba family planning. Nga gwe bw'okikola, ngamba gwe sister awuliriza, gwe maama awuliriza, gwe mwannyinaze awuliriza, era munnayuganda munnanga awuliriza. Nkuba kyeyo n'atali nkuba kyeyo. Mbeegayiridde mubeere beegendereza kubanga si buli kintu ky'owulidde mu matu olina okitwala. Omuntu bw'aba akola obulango nga agenda kuteeka akalango ku TV, agenda okukola akalango ku leediyo, oba akalango akateeke ku intaneeti, oba ku mpapula z'amawulire, oba bakatimbe wa, bakozesa ebigambo ebisikiriza. Naye sooka otunuulira ebigambo ebyo bye bakozesezza oweebuuzeemu nti ddala ddala kiki ekiri mu kintu kino nga tonnakiyingira. Nze Edimezaya mbeegayiridde era mbasaba bannyinaze, bamaama, bannakazadde b'eggwanga, imwe bataata, mulabule basistazi bammwe, mulabule bakyala bammwe. Nze Edimezaya mutabani wa Alice Nakakande, nze ndi Sweden, tata Jaden, tata Virima. Naye kyannaku nti munnaffe ono yafa
Mukama Katonda tumusabe amutuwere ekiwummulo eky'emirembe.